lirizo kakati cho ino kola chirichi mchuka guo mzade umana umuza mama ni mguli success card ne mguli success card newo ino kujigula ina jigula au kufabras freeman hypermarket card jeziri nyingi ate munange nga zigena kusanyu saba hizi bo gene maso no kubanti nabo ate bagena maso no kwe kidiriza elaba wandike burunje bibuzo ya wibana faba St. Francis hospital in Zambia bagena maso no kutegeza bagena kujia guzai miaka chikumi abiri mwetano elaba munteka tekeno ina kuzume zigena kubeda abiri mwetano nga baja guzai miaka je 10 nakuzumeza 25 omwezi gunogwe nyini muntaka tekeyo baine bikujuke ibaddeyo bikujuke ya sports kali byagira kuba yalo naku ruancha ngabagira kuzanya mpira ne bitongole byenjawulo atena kuzumeza 25 baje kuzemya aka 10 kakati bakwisho kubega tako muntaka tekeyo ngabaja guza training school yawe ngeja guza emyaka ejo era no kwebaza ababayambye ko kusobola kuba kusa eryo libatu useko nabo kicho bakusaba gwa yagalo kolagana nabo era ogende maso nokubango batukirira ayagalo okubayamba ko mungereze njawulo gendo bayambe ko stakeholders abenjawulo mukwatagane mu nsonga eye njawulo nze Morris Mchibe Mugave ndi ne honorable Franka weka sanda tugezo kumula mungo tunyumiza abakozi nayo mukulemeze ogwanga bwe yabadde ayogera gye buvuddeko yanyonyodde n'agamba nti no abakozi abakola mu birombe bakkirizibwa okukola bo bagenda kutambula batya bwe kibanga abalimi tosobola kutambula abaleeta ebyamaguzi ku mastore tosobola kubitambuza abagenda mu nnimiro bino nayo tosobola kubitambuza bo abali mu mining centers oba mu tutegye bagenda maso mu birombe bo batambula batya basula yo kada okusokera ddala analysis w'ekirombe oba wa okusima zaabu kwa era kyadde kyanneewunyisa nnyo mu kwogera kwa mwami Museveni okubanga eri specific tubadde mu lockdown zonna zonna abatandika okuggulawo yatandika okubanga akendezaako mu ya COVID naye okuvaayo kuno naamensioninga n'agamba ebirombe ebya zaabu ebiri mu bende wamu ne mu kasanda bigena sigala nga bikola nga beegendeeza oba nga beetegereza SOPs mukado wange kiba kya buswavu era tekiyinza kutegereka muntu yenna yenna n'omunyonyolo tolina wabatategeera nnyo nga ye mugumunya agamba muna buli kimu mwami Museveni kyakola kye kituufu tosobola kuŋŋamba nti olunaku olwaleero ogadde amasinzizo mu byalo byaffe osangako kyakyo webaya abakatuliki abagisabiramu baba bakukyaleekya ebiseera ebisinga webanga balinawo abava mu kyalo ekiriraanyeewo era togenda sanga byalo bisukka bisatu nga basabira ku kyaki emu abantu obagambye temusobola kuddamu kuŋŋaana olw'ensasaana yaki ekirwadde kya Ebola tugenze mu mizikiti ojja kwesanga abantu abagenda okukwata ejjuma mu muzikiti ogumu era bava mu kitundu ekyo kitundu ekya kimu osange nga abagenda ne mbalokole abagenda okusaba oba abagenda okubeerayo nga fellowship nabogenda basanga bava mu kitundu kye kitya kimu naye abantu bano tebasobola kuŋŋaana olw'ensonga bagenda kwesiiga Ebola naye mbanga mu b'omu kitundu kyabwe tonna kakasaamu Ebola bo kimanyi bulungi oba nakuŋŋaanya bali kurisikiye Ebola tudde mu birombe ekisookera ddala bannakasanda kino tukyogera lwenye bannakasanda eddembe lyaffe ku zaabu lyatugibwako ono zaabu twamweyagaliramu nnyo mu mwaka gwa 2012 okutuuka mu mwaka gwa 2015 ng'abaana baganda baffe abavubuka abaali bakola mu birombe bino ne bakadde baffe batandise n'okuba nga bazimba amakalina mu bitundu byaffe nga batandise okukola bizinesi eziyimiridde eza wholesale nga batandise n'okuzimba ne mubibuga batandise okuza ku kapita ewaka 2012 paka 2015 kyekyabaawo kati ekitaaliwo luli webalaba nga zaabu mu kasanda abantu batandise omufunamu nga batandise bamutuuseeko ddala waali mwami Museveni ng'enkola ye wamu ne basajja be n'asindika mutowe mukulu sodo zaabu weka sanda alipotinga wa sodo ya sala wonti kati gwe oja kola kutoja kudamukola twali tugamba nga aigwange amawanga amalago nago na yera kye kimu ku bintu byetu era likirira tunonyoya kambuze sodo yenda nyini company ya wewe uvunanyizibwa sodo kitundu ku bantu abalaba inayo ebirombe byabwe byabwana nyini obaba inayo netaka kale niwe yandi badetaka niwe yandi badetaka kiche nnyo kiri ku sodo ngabo gani tiketi okuva 2015 kati sodo yali mu mutakatekeyo paka lero sodo ino Luganda ku 7 ye nkola yawe tebe ina kirala umunonya akalandi yake nonga kale tulage uze wefuze ebirombe bya fe tulage buzalirwano abo buliwa oba muntu kigwo manyi kuneno bonna bonna bazena uba amanyi
mukisira ya COVID abebirombe basigala bakola atebo bakwatu wako kabe DPC uweka sanda taso agenda kuimiliza muri mugenda maso mu kirombe agenda sanga yo military agenda sanga yo command ngaziva mu bantu babulijjo basivilian nenga bakomanda ngo kusinga na basajja bali mu uniform betwesiga oba betukwasa uniform ne tusasula bayirenga batukolera unoko rwa lero sokati gwa gamanti ekiretedde mbere eyo lwaki ekirombe kyo kyakirizibwa lwa Luganda luliwo wakati wo mundu gwe babikwasa ne babijja kuba nakasando baba na Uganda nabikwasa mwa misodo atenga ino Luganda ku Museveni kadi ebirombe bya bino okukola atera njaga bana kasanda ne bana mubende kuluno tubere begendereza tubere balabufu tubere bajja kujja gungobwa nabo musota tukimanyi bulungi nnyo mu banga eteri ya wa Uganda erangirwa munsi ezisinga kuba ne zaabu Uganda erangirwa munsi ezisinga kuba ya muzaabu eranga balaga kasanda ne karamoja bibitundu ebisinga muzaabu kati vetuja kudawo tugame munaye abe karamoja bali mu ntalo za kulwanira ante naye ebyawo byagenda wotuke eri woteri ezazimbibwa ezamanyi naye ng'omuntu wa wansi amasanyalaze gamuyita ku buyisinga ali mu kasisira state lounge jeziri enyumba y'obwa president waso w'umulyanga ali mu kitundu ekyo jeziri zazimbibwa fetuja kudawo naffe tudde mugamba aba naye tuli mu kulwanyisa ebwa tuli mukola ki naye nga basajja bamalawo ebyaffe kasanda teyandibadde mu mbeera gyeri mungate tuyinaamu yadde ne kilomita ngujiki ya highway nti yaita mbuyisi yaita mugenda mu bendera yaita mugenda mu yeah. Kugenda mpaka we connecting borders mura tamina mu chorus kasanda te tuina mu yade ne kilomita de half a kilomita ya chorus ne semba bwe tulino naye nafe tuogera tuina zabu tuina yaita mu wana buyisi ah tuogera tuina zabu tunuri amasomero ge tuina nga tucha ina amasomero ago budongo amasomero agemba unga faba gulemba unga ababaka noga noka ne somero katuliize yo rubao abana nge bina babisharinga kino basomesa no basomesa nena fe bugabe badde nyo kubuza ebibuzo ebikwata ku kirombe ekyo na lwaki choka ti abakoze abachikola mu bakola nga atete basula mu kirombe kuba katono nyo wano mu kibuga bitwa ina covid mukulemeze gwanga yalage na gamanti abakola mu butale basula mu butale ekasanda ku mundu guno ne walala teri bya kusula yo ne mu kirombe siba kusula yo ne bajja kola bagenda kutambula batya okutuka ku birombe Chemaiba na bantu baba ne licenses oba buli mukozi wo ekiro wo mu kirombe bamuwa okusenza ku company jakole amuwa sector jalimu ndi obango okolera nze nganze nkuvunanyizibwa ko siga mno niranze nyina obunanyine kuzabu gokola obula nze yakuwa mulimu okola nangu nonkwasa nange ne reportinga oba mukama waffe omugo tumanyi fena fena ndi abantu banene bayina ebipapula bayina ibogera ko so ye wadembo kuvuga border ye wadembo ku kirombe nagenda ku kirombe namana na dayo omusomesa ayina okutwala omwana kusomero tagenda kukirizibwa vuga boda yade nokujisemberera wadenga amasomero gakusigala nga gasomesa wadenga amasomero gagenda sigala gasomesa omuyiza agenda kusomero tagenda kukirizibwa wadenga amasomero kagenda kutagenda kukirizibwa kulinya boda wadenga amasomero gasigadde gakula ninga ino genda kusomera ate ni wabatambula kilometers meka tina abantu abeka baggala nga ino somero ka baggala nga naye asomera kusesa nga asula ka baggala kitegeza ino kutambula kanzire kumwa babaka olwaliro watu kakasiza nti ojja kujira nojja ku telefoni okugera ku nsonga eyo naye mu engagements zammwe ne balko leaders ku kitundu abavunanyizibwa ku byenjigiriza enensonga mwajja tujjako ne mugiteesaako enensonga na twaji anjula kuba ekisookera ddala omuggalo we baguteekawo tumanyi bulungi nnyo enkola ya mu 7 gwenzo kitwalanga ekyaki naye ngera kategori era okujjawo edoboozi ly'abantu mu kitundu ekyo mukyo naffe twali tulina okusooka okwetegulanga bukyala netuva mu kitundu kati enjogerezeganya zonna zonna ze tulina ziri online za masimu WhatsApp na kubanga twogerezeganya netuba wa suggestion zaffe zibatanabakuddamu kuba twabategeeza tubagaba ku kino ensonga y'abayizi ensonga y'abantu tulina abakadde abagenda ofiira mayumba gaffe oba mayumba gaabwe naye ng'omukadde oyo yeetaaga bugenzi okugenda mu ddwaliro nga ddayina okugenda buli oluvannyuma lwa wiiki ne bamukuba eddagala lye esaawa eno omukadde oyo takyakkirizibwa yadde n'okula nga ayita owa booda okugenda ofuna eddwaliro tulina abantu adde abalina obulwadde obwa mukenenya nga balina ofuna amaddagala gaabwe tetulina kye twayiga mu biseera biri ebya COVID-19 nti abantu baafa ngekibatta si COVID-19 endwadde endala ze bali balina batafuna ddagala kugenda mu bitundu ebyo
Tewali wonteka tekere eriwo ku bantu abo kufuna dagala lyawe. No tewali wonteka teka yonna eriwo. Kwa right now focus yawe. Eri mu enforcing directives ezawe bwayo. Mm. Tiri okuchindu kirala kyonna kyonna. Bineno tubadenga tubyogera tugamba abantu banaye. Mujja kuddayo mu mugambe nti obaki muri muine mirembe muri ya mwebaka munywa mukola ki. Nga batiranga okubyogera. Wadi banakasanda bo bachusamu. Nate bachali mu mbozi za kubantu bafuna otulo. Kuba no otulo batufunira tubula. Twabagamba nga isawe eno COVID yalinga nga awakening call kyalinga ekintu ekizukusa omuntu yenna yenna government zonna zonna mawanga gonna zazuka nezimanya obulungi bw'ebyobulamu ebirungi mu bitundu byabo isawe eno kankutegeze kasanda district yonna yonna tetuyina amu bukugu obana basawo bafete bayina bisobozesa kujjanja abamulwadde wa Ebola era buli gwe tufuna tulifalinga mubende. Niyo bazudde ndali mu bamu suspecting okubanga ina Ebola basindika mubende. Ne mubende walabanga nabasawo batu ko kwatibwa. Ne basindike Fort Portal. Ne basindika olwenso nganti nabo ne bikosebwa nabo tebayina. Ne tuli mu government eri mu kuwebwa obuumbi n'obuumbi nga tetubula tebula biwako webulete wawe bugenda. Bale ambulance ezadde nga tani kasanda. Ezigendo yambako. Mm. Ne nga bale ambulance ezenkadde zizigendo yita mungudo zawe zibamanya obulungi zibakola tewaba abadde kuzine ezafunibwa ku gundi ku biseera bya COVID bayizo kuba balese kuza COVID netwaga abantu accountability eyensimbi zibafuna nazo kuba bali mukuwe bwensimbi bawe bwobuumbi n'obuumbi bukole ku COVID bukole ku Ebola. Naye oyinza okwesanga wakati kubantu waliwo okuweereza abantu baffe ate waliyo ekyomuganyo bagenda kufuna mu omulyo ndibwo omuntu nuri angenda funi yamu angenda funi yamu amuza byo nwaranga wezi so kuva mbazungu wadenga abavumiri agamba tabagara ah abazungu wade bakwataga no opposition nayo babagenda tuwa kino bakituwa ebo abagenda kuleta sente zo bazilete nayo babagenda kulwaniye dembere omuntu wa wanso omuntu wa bulijjo tabetaga bave mu mbera za bave mu affairs ze gwanga lafe ebimu kubizibwera byetwera likiride nnyo ngo vjye ko bineno bakuta abana bafa baboda boda bakute pichi zaabwe bali mumbabonya abonya abana bade bavuga pichi za Aaron abayina bagaga bavugira ze zibeza u family bali mukubona abone sawe no twaga situ adobo zili aba ensonga endala egenda okwekweke mega wachi no ensonga yekibataka atabageno dibaba genda kuitawa ngati bakirizwa kutamba ensonga yekibataka ino njogera tujimanyiko umadirivu mukasanda jo uli ali eche ekirombe kibayite eche kisita kiri mbukuya iyi baruwa yajja mbutongole kuveri mwa M7 ngera iko no mukono gwe nga agoba abantu bawo nga era yabagamba presidential directive bave mu take eryo balekera okukunganya obukunkumuka wa Gold yagenda leta abagenda developinga etake eryo okusoko kujja Gold na benefiting gwanga ndo zashimanyikidwa ewabera Gold government ebibugaga byo mutaka bela byayo ne watako kubawo intakataka yo compensating abantu abo ababadde bali ku take eryo baba badde bananyini lyo enkola ebaluwa tejogerako enkola ebaluwa tejogerako Iran stema yinso ofuna kopi yayo tujisa rakuba singa twadde tujisharinga buchana ebaluwe no njijukira bulungi nyo yali yalagiranga egamba abantu bano baddeje bava bajajja abwe je bali basangibwa kwano bajja obuzi ngo omuntu mali nabwa inyoge na mchitundu ngubanga guzeye kibanja nenga ati tujibaye bulungi nyo otunuli aland active enyonyura kutenansa abantu ze baberamu wali abantu abayina deniwa systems zenja abantu wali abantu abajja mu nga constitution ya fitena kolebwe myaka 12 emabega bakirizibwa okubera mutakere abajja mchanana mwesatu chinana mwesatu okunda wansi bakirizibwa okubera ono bwananyine tulina abantu abegula tulina abantu abali ku freehold tulina abantu kwega buli omu tulina abantu engeri abo naye yabagoba lumuntu muvewo bonna yabagamba muvewo directive mudeje mwava tukoyo okubanga mukunganya obukunkumuka obwazabu tugenda leta bana akula akulanya egwanga lifune mu zabo naye nkula akula na kyegenda okubera wonga toyambye muntu wa mugwangere ndoze nkula akula na ina kuyamba fa abantu fe abalage nkula akula ne ntufu olwalero tubanga ebyenjigiriza biri wansi ebyobulamu biri wansi ddala engudo za fe ziri mu mbere sembere da okubembi tetu district number eka sanda era abantu bafa batunenya ku ngudo olusi mbulu wako na ekyo kubadda mu okubanga amazima lwotambula na gamba bana olugudo lweka sanda olugudo lwe chaala ngudo si bunaizi babo kuzimbe ngudo kitufu na abantu abasubiza okubere dobo zili yabo niyo wewe bintu nafe bitatuka ntura banga district eka sanda ndozo obukulembeze bwe tubadenga nabo olu okubantu bwadenga mukwegula ku mwami mu 7 bwe bwagotanya enkulembe enkula kula na district eka sanda katono nyo tetuyina road unit road unit bye bimebikola olugudo oro district baba wachi batu wachi
Bwezi banga unit ezimu temuzina. Road unit ebyuma ebikola obukozo olugudo kuba. Twandigambye nti akadi mubende nayo tekyasobola tuwola. Oba mugenda mitiana. Kuba n'emitiana nayo tetuwola. Katuli yao ministry ya Simba yatuwako mu mwaka bwechatu ingira mbukulembeze. Mm. Bakatuwa grade omulundi ogwa ate batuwa grade zina ezikola just simple grading. Mulundi ogwa nabaji tuwe naku nkaga. Ona yobukabuye. Tujafuna olunaku. Tutunulia district ya Kasanda. Mm. Yemu ku district sempia za teke wao. Obwete gefu wayo. Nga bagendo jiku kwa saa okubanti fuse district. Bwali buli kulevo chi. Edada ya liye guwani dokubela district oboli yao. Tujia kitunuli na mgele nja ulo. Ninja kaka tinga tumaliza tuumba umba. Gwengo mbaka parliament. Niba baka bano abavamo chitundu che Kasanda. Bichipe mwinzo kusaba government. Okusobu kwa wanti mbele eno elimu Kasanda. Ne mwende. Eyobula dogwe bola. Basobola okujika kanya. Wewaonga na abantu basigadde mu mbeera ateta genda kubaza mabega nga abantu bo mu kitundu. Okusaba kwa fokusokira ddala. Okulaba nti baleka abayizi okozesa ebiduka ebya boda boda okubanga bagenda ku masomero gaabwe. Kasabanga bali mu uniform. Kasabanga bali mu uniform nga bagenda kukola ebibuuzo byabwe ebya senior four okusoma okulala konna konna. Kuba kino kigenda tuyamba konna fo okuzimba ekitundu kyaffe nga kiina abantu abalina obumalirivu. Okutuweleza ne muzi offices omukitundu kyaffe kwa bisere bisinga tukaba tugamba lwaki ono CDO balese wali naye abafete balina buyigi ngaye yasoma ate tugezeza ko bawerera ate tufunye bizibunga bino baleke abayizi bagende masomero gaabwe nga bali ku boda boda batambule bagende bafubajanja we naba boda boda okubaleka okwetika ebifuluusi kwa kati tubade options bidi okutika omuyizi n'okutika ebifuluusi nti muchochi abantu bane mwange bawangali omuntu aso omuntu memmere namuga agenda wawaguni muzigire yemmere tufira mu nyumba ejala oyabelenga kirizibwa nakwabiri mulumu nakwabiri mulumu nga abantu wachibateka ko yatani ko kogera sawa za ribiri na abantu bali already makaga bazeyo kuuliriza chicha agenda ku na abawa sawa 10 na abagambira ekiragiro kyali effective with immediate effect kitegeza omuntu yenaye na yali azenga oba mwafunye mmere yakuya kworo inakuzinuzo na zona abalesi. Niyele achadewa yuna kusimbula busimbuzi. Yuna simbula busimbuzi. Aleka abantu bafe. Basubulo genda okufuge pichiza abwe. Kasaba angatawese muntu. Agenda alete mmele. Abagena malimido bagende. Babirenga bakulachi. Bayambi. Kasaba angawali within. Kasaba angawali within the boundaries of Kasanda ni mubende. Ensu ngendala. Okulanga abana wa boda boda. Pichi pichize ziku watidua zona zona. Abana wabatibu. Ingatiba jidua kwa ya DNH 10. Kubogena kwesanga nga ebyali mu covid twatukanga omwana okumuta bamujake mitwalo 10 mitwalo 15 ndi omukute omwezi mulamba tali mukola ayino buvunanyizibwa obwokutuukiriza ayina famili ayina mukamawe obuvunanyizibwa obwo nabona ayina okubanga reportinga nepicho jitute ate yomusaba mitwalo 15 okubanga omudiza pichi tusaba government ebyokubya ayina revising abantu bano batebwe bayobe pichi zaabwe bademu okola nga bagoberera ebiragiro bino ebisabiriso ebibiri byetusoso saba okwetika ebifuluusi obwokubanga bavuga abayizi. Ensonga endala gye tusaba ensonga ya kafyu. Ensonga ya kafyu. Sawemu. Sawemu. Kigenda kuzaawo abantu bafu kuba muntu omugamba nti bana isawemu ino okubanga ogaddewo ngoze waka. Ebiseera ebisinga abantu bafe badde batera okugenda n'omanya nti ono asoogendako mu katawuni waliwo abadde bookya kasooli abasiika emmamba abakola emirimu gya bulijjo nga bo bagikola lwaggulu nga wajja ekikumi ng'emisana tajjafuna budde obwo kuba alina okukola ekintu ekirala. Abantu abo mbadde nsaba kafyu bandibadde bamuggyawo abantu baffe baire nga bagoberera enteekateeka zino n'okulaba ekirimu bye tusembyayo saba ate nga bya muzinzi nnyo kwe okulaba nga focus tujiteeka mu kuzimba ebyobulamu ebirungi mu kitundu kyaffe wamu ne mu ggwanga lyonna lyonna kuba ne munateeka mu ggalo olwaliro ne musiba oba ne mitiana mu gisibye oba ne Uganda yonna mu gisibye naye nga temukoze byabulamu kubitereeza mugenda kusigala nga muswala ku bulwadde obunaaba buzze naddala nga bunene obuchallenginga nti waliwo ensi nyingi nnyo ezirina ebola naye tuwulira mu ggalo tubadde ne ebola before naye tewaliwo mu ggalo naye saawa eno obanga ebyobulamu biri mu mbeera eyo tujja sigala tukaaba nyongera okugumya abantu baffe n'okubeetondera olaba okumala naffe tulina obulumi eri abantu baffe era twagala obulamu bwabwe bubeere bulungi kati babuuza omubaka akoze ki twayimiriza ne liigi yaffe twayitaddeyo liigi ey'okuvumbula ebitone mu constituency yaffe tetumusobola kugizanya ne tugiyimiriza naffe okulaga nti tuli wamu n'enteekateeka ey'okulwanyisa
ekirwadde kya Ebola obuta spreading abantu. Wewaawo, kale katugenzeeko, tubadde n'omubaka Frank Kabuye ava mu Kasando wa Maserengeta nga tunuulira ensonga ya Ebola n'embeera nga bw'eri oba n'engeri gy'ekwatiddwamu. Tukakasa nti abavunaanyizibwa mulina kye musobodde okufunamu ate era kye mugenda okuba nti muteeka mu nkola kusobola okulaba nti embeera abantu babeera bataasibwa obulwadde ate mu ngeri emu ne basobola okusigala ng'ate bakyasobola okufuna ekyokulya okuva mu nkola ez'enjawulo ze muyinza okubanga mutekawo. Nyongera okwebaza abanafu abasitte sayisi abateekamu ensimbi okusobola okutusako pulogulaamu eno abagamba nti funa ebitundu 6/10 bakugatteko ebitundu 4 osobola okugula ploti wonawo osanze ate era ogende maaso n'okuba nti ozimbako ennyumba yo n'abanafu aba St Francis Hospital Nsambya nammwe abagenda okujaguza emyaka 10 ate era twongera nammwe okubasabira enteekateeka zitambule bulungi ennaku z'omwezi 2/5 fe tugenda kubeera ate mu bitundu ebyekaliisizo naku z'omwezi genda kubeera 4 omwezi ogwa November ate era naku z'omwezi 9 omwezi ogwa December tugenda kubeera Lukaya mu BBS mu kitundu kyo omunaala live. Nze Morris Mchimi Mugave sigala ngola ba telefoni yaffe ayikatonda kuuma masomoji.